na buli omu ali wano, but also in a very special way. Nga bwe tumanyi omugole atulese Susan Makula, but that she is a very friendly, jolly person. She keeps making friends here and there. Big naffe abatono n'atutwaliramu. One of the friends who's here, I am hosting a Kaliro ngate MP Kaliro District, woman MP Kaliro District, Honorable Brenda Namukuta naye waali mbadde tumukubireko mugala tuwubireko. Honorable, we are very happy and excited to have you here, and thank you so much. Also, saweno mbadde nsaba ntwale guno omukisa okubanjulira abadde tebamanyi maama wa Makula Susan, ennaku zino gwe tuyita Bujjingo. Maama we amukuzizza, yamutuzaalira n'asobola okuba nga amutuusa ewa pastor. Nga no mbadde nsaba atubuuzeeko bigambo kimu bibiri mugonvugonvu naye ajja tuyamba. Maama kankusitule. DJ Pulo ono gwokubira mukadde tajja zina. Baitu ninja kubaza mu Rutoora Ruhanga yebalaba Oluganda nyo amabala gange banyeta kisembo ida ngo era kyebando nze nzaala Susan Makula. Ninyebaza Ruhanga kurora omwana wange ogwa atungire amakula nk'ibara lye habwokuba Susan obu yasomere yahika Makerere nimuherera taata wamazire kufwa nagamba nti genda osome kandi tunga gakora njaga kukakuha ogenda osome. Hati obu yahikireyo yabanza yayemerera mwali mwezi omwaka gwa kasatu. Baitu okurugoru namubihirirwa namugamba mwana wange nyonka ndi musaho kandi nkani ngonzo tunge degree neyo ogenda obe musaho. Hati nsemerirwe muno okurora omwana wange kinagondeze nikyalesere kandi ninsima n'omuko wange tinyine nkunda ateza amaju kumwebaza kurora ebyankolire kandi nebyakolire Susan omukyala we. Amina. Emaliriza. Amina. Okay. Tumukubireko mungalo. Ngawe bagamba nti amazzi gakulukutira gye gaali gakulukutidde bwe tulisanga abalongo mu maka gano tetukola manaalongo. Akitegedde akubire Mukama engalo ez'amaanyi. Haleluya.